Ebyatamale mirundi Junior bikutte wansi ne waggulu. Abafamile bongedde okutaakaka bamutaddeko obukwakkulizo 5 bw'alina okubanga oba oli awo yeegendereza. Gy'osinzidde nkubuuzaako weebale nnyo weebalire ddala subscribinga sharinga agenda ku mitimbagano gyaffe gyonna www.kampalamediayugi.com Facebook, Instagram, TikTok tulabike nga tukolera okufeffetta okw'omuzinzi. Gy'osinzidde mwana wa maama mwana wa taata. Ensonga z'okugaba mwana mulenzi Tamale Junior mu kika gwampuliriza naawe ngoberera we tujjidde ku mpewo zongedde okuba nga ziranda oba nga zigendera ddala waggulu mu ngeri eyaterutaakome Tamale. Ng'ono abafamile bavuddeyo wakati mu lukiiko olwagenze maaso okubanga lutuuzibwa ne lugoba mu kika bassebo ne bannyabo ne luyisa obukwakkulizo obukakali. Musajja mukulu ono bw'alina okubanga agenda mu maaso okugoberera bamutaddeko akakwakkulizo akakali akasooka ne bamutegeeza ebigambo ebifaananako bwe biti nga baamugobye mu kika. Takkirizibwa kuddamu kukozesa linnya lya mirundi kubanga bavuddeyo ne bamutegeeza nti nno lino erinnya lya famire, n'olwekyo talina kuddamu kukkirizibwa kubanga alyeyita. Wabanga awulira ng'ayagala abaveemu oba aleme kubeera kitundu ku bbo, erinnya agende mu maaso okubanga alyeggyako mbagirawo. Ono takkirizibwa kuddamu kulinnya mu maka ga taata we Sari John Ssembuya ng'ono ye musika wa jjajjaawe. Akwakkulizo akokusatu mirundi Tamale Junior takkirizibwa kuddamu kukolagana n'abaana na bazzukulu ba mugenzi Yoanna mirundi eyali jjajjaawe. Bassebo ne bannyabo akwakkulizo akokuna takkirizibwa kuddamu kusaalimbira ku nnyumba ya kika eno esangibwa e Kaliisizo nga wano we waaziikibwa omugenzi Tamale mirundi. Era akakwakkulizo akasembeeyo Tamale Junior n'abaana baalizaala tebakkirizibwa kuziikibwa oba tebaliziikibwa ku kiggya ky'ekika kyabwe yadde okusaalimbirayo yadde n'okusabayo akajiiko k'ettaka yadde n'olulagala, kubanga bagamba nti ono omwana abaweebudde okutuuka ku kino tebayinza kukkiriza kumwesembereza na kusembereza musaayi gwe. Ensonga ziri bwe zityo sijja zongerako nga bw'oziwulira. Ky'oba onkolera ekintu kimu subscribe ng'osharinga okomentinge tukyakutuusaako ebintu ebirala. Yensi Ssemaganda Moses Hope lwa Kampala Media TV yonna gy'osinzidde.